Kiyemba. Tugenda kola ekitontome ekiyitibwa Buganda, Buganda. Mukama abeere nammwe. No. I move it to the Buganda, Uganda. Abantu abateefu abalina okwagala obasanga mu masekkati ga Uganda. Tebakola bantu baaniriza buli omu ow'oluganda. Boogera Luganda era basunira ku ngoma Nganda. Bazannya ekigo ekiganda n'omweso okuza mu Luganda. Uganda. Bw'otuuka ku mmere ya Uganda, mwato olya n'akatunde katuukuka. Wano matooke, eri muwogo, wano lumonde, ate oli balugu, kw'ossa amatungunda. Enva endiirwa zinantalantalalika, ozisanga mu Buganda. Uganda, ng'oli muganda, ebyo enkobe n'ebibuga, mwatu byonna bisangibwa Buganda. Buganda, ye Buganda gye nkugamba. Buganda, olina gwano, laba gy'ovudde, w'entalo ez'amaanyi. Ng'ofunfubidde, ddala oli nkoba za mbogo, ozimbye ebizimbe kw'ossa amakolero agawadde abavubuka emirimu. Laba otaddewo amasomero okugunjula n'okusomesa kw'ossa emizannyo egitumbula ebitone. Yeemye n'ekigeke ki? Ebirungi olina ntoko. Nesimye okuba Omuganda. Buganda. Buganda mu Uganda. Kale tweyanze.